Muyigirize abaana. Amakolero e Japan ne China agasinga gavudde mu bintu ebinyoomebwa oba ebintu bya bulijjo. Edda omwana bwe yakuliranga ewaka ng'amanyi okulunda, amanyi okuluka obutandaalo, amanyi okuluka ebitambaala, amanyi okujjanjaba ebisolo, amanyi okukola ebintu eby'enjawulo. Ebintu ebyo ebyamanyikwanga edda byajjanga ne byekuŋŋaanya oluvannyuma ne muvaamu emirimu egyakolanga ensimbi. Ate era ne ku mulembe guno buli maka gaalifubye okulaba nga waliwo ekintu ekikolwawo ne bwe ziba nkoko bbiri kkumi naye nga basobola okuzirunda abaana ne bazibakwasa ne zikula ne zibiika amagi ne muvaamu obukoko obulala mu nnaku ezisaanidde abaana bennyini ne babafunira akatale ne batunda enkoko ezo ne bakula nga bakimanyi nti okufuna ssente mu nsi n'okubaako kyokola n'okubaako kyotuukako obaako kyokola era bakikolerera. Tukuzizza omulembe nga buli mwana ayagala kubeera bulooka wa ttaka. Tukuzizza omulembe nga buli muntu asiba kapapula ateekeyo 10,000 oba ateekeyo akamyu bamuwe ente. Ebintu ebyo byonna eby'okuteega bivudde mu kulemererwa okukuza abaana nga bwe baalinanga okukuzibwa okutegeera nti ebintu byonna mu nsi babikolerera. Ky'ova olaba tutunze ettaka lye tusikidde ne tulimalawo kubanga twagala byangu, twagala kuyitawo mangu kutuuka. Kye tubasaba, abaana mukyabalina, omwana obeera naye mu mikono gyo okuva ku mwaka gumu okutuusa ku myaka 13. Bw'asukka awo n'olyoka omuwa ensi emuteekemu yo by'eyagala. Wabula ensi by'eteekamu bizimbirwa ku musingi gw'ebyo bye wamuteekamu. Bwe tunaakola ekyo ne tukikola bulungi era ne tukiteekateeka bulungi ng'ennono zaffe bwe zaalinga, tugenda kuleka eggwanga eddamu. Wabula mu kiseera kino nammwe mukimanyi twolekedde ekisoomoozo eky'amaanyi kubanga ensa zifudde, obuntubulamu buweddewo, enteekateeka yonna eteekateeka abantu okukola ebituufu mu bugenderevu egenda efa. Naye bwe tunaddamu ne twesitula, eggwanga liddamu ne lyesitula, ne liddamu ne lyezimba buto, ne likkiriza okugenda mu maaso. Nzikiriza nti abalala bakikoze, naffe tusobola.